Abasubuzi mu kibuga Masaka bakedde kugala maduka agabo nako lwalero nga beemulugunya ku nkola y'okusolooza omusolo eya ifrizi gye bagamba nti tebagitegeera bulungi. Nezigalawe nezigala eryange erya tenti tetujja kukola paka nga batufuddeko. Bano batuuse n'okutegeeza nti bo tebaasoma ng'emisolo egisinga gyetoloolera mu lulimi Luzungu bo bye batategeera bulungi. M7 tukwagala gw'oba otufuga gw'omanya neegondozaamu ebintu emu obigonzeemu ebintu bibeere mansiivu osobole okweyagala mu nsi naffe tweyagale kuba obeera nga ddala mu M7 gwe mukama waffe era tukumanyi ne naye walibadde weekuba mu kifuba n'ogaba mazima ddala. Kangondezemu bana Masaka si Masaka yo kanemba labo nabagondeze mukuba yonna wakatwafuka omuntu omu mejali batte jaffe jonna bavunete yabira bachana fenga abasubuzi tufubye nnyo kunonya abaana tubaje mu byalo baganda baffe ne betalina ko luganda wala mikwano jaffe baje omuwako kutusa kudala kuduka lino muwake sa ajatandikira okutandika obulamu bwensi kitegeeza tuba tukuliyetinga w'emirimo abantu abalala basobola okugifuna tuyambe ku gavumenti niyo obuzibu gavumenti bwerina ate abantu betuli mu kuteekateeke ne betujja mu kyalo ate nabeeyagala tugwe nabo. Bano ababadde tebasalikako musale bategeezezza ng'emisolo egibaggibwako bwe gisusse obungi ng'ate bwe baleeta enkola ya ifrizi ne kisukka nga babasaba n'omusolo ogw'omwaka 2018 ate nga mu budde obwo enkola eno teyaliiwo. Omusolo ne gusasulwaffe ate ne batuteekako n'obuzito obwa refresh. Kati refresh yennyini etuleetedde obuzibu. Situasoma, tuyina obuzibu, kakati batusaba emisolo gya 2016-18, refresh yali teriiwo, kakati okusinziira ku maduuka sente tuzijja mu banka. Obuzibu bungi banyonyi bungi enkola yaayo, kitegeke bulungi nnyo, ensuula entuufu. Bajja tujja ebintu e Kampala, tebatuwalisiza ifrizi. Ate bw'oba otunda baagala gavumenti yalutule ng'otwakukirizigi eriisa obuzibu. Bano bagamba nti tebandyagadde kuliisa bubi basiraamu Idi yaabwe kyokka embeera esusse ku bw'omulamuzi. Abasuubuzi era baagala enkola eno ya ifrizi esooke eyimirizibwe abasuubuzi basooke bagibasomese bagitegeere. Bannamasaka era babuulidde ab'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya revenue nti bo bali mu kibuga kya mukyalo nti si buli kye batunda nti gye bakisuubula bakibagabirako lisiiti. Client kati abasuubuzi baffe basanga ekizibu ky'amaanyi nnyo ate ye ofisa wa domestic revenue ye bwajja wano ye aba ayagala buli kyakutteko kibeere nga kirina receipt. Olw'ensonga nti amaduuka kati gonna makalu leero tunula naawe laba. N'abeetisi b'emigugu nabo bawanjagidde gavumenti okukakkanya embeera eriwo kuba mu kiseera kino bo nga bakola emmere y'olunaku bali mu kusoberwa. Amyuka ssentebe w'abasuubuzi Masaka Kasumba Vincent agamba nti abasuubuzi mu kitundu kino tebakyakola ng'emisolo wamu n'emisoso bisusse ate nga bo bakolera mu byalo wabula bagezezzaako okwekubira enduulu eri ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya revenue n'ababaka baabwe ababakiikirira kyokka mpawo kibabayambye. Abantu abaavanga mu byalo nga Ssembabule nga Kalungu okujja okusuubula wano kati manufacturer aviira ddala ku factory n'agaba ebintu e Masaka n'abitwala mpaka ne mu kyalo eri ewa Ssemba omuntu yandibadde ava eri okujja okubisuubula eno. Baka bo twabavaako kuba kati bo bakole bye baagala naye ffe nga ffe ddoboozi lyaffe okukkiriza bwe linaatambula okuba nga liyitamu abantu kwe kuggala amaduuka era tunyigidde nnyo abantu abagguddewo obuduukaduuka bwa obutonotono. Bino bijjidde mu kiseera nga n'abasuubuzi mu kibuga Kampala okuva olunaku lw'eggulo n'okutuusa olwaleero bakyagadde amaduuka gaabwe nga beemulugunya ku nkola y'emu ey'okusolooza omusolo gw'ekika kya ifrizi gwe bagamba nti bo tebakutegeera kale nga baagala n'emisolo gyonna egibabinikibwa gavumenti egikendeeze.